nnyo. Osiibye otya nnyo. Be basumba endiga za Mukama. Kyekiresa abaami bano wano. Alina ebigambo byatugambye pasita. Era tukuze okusaba bagambe waffe byatutiisizza. Wuliriza. Obedda alina ebigambo ebiyitako. Abamuzuukusa Jesi. Nani bapasita bazze okwogerako naawe? Meyali kujja bapasita Mukama yeebazibwe. Kadi gwalaba? Bulungi. Osiibye otya. Katonda yamutaasizza obuzibu. Kati oli otya? Kati musomba sibu. Alaba embeera simbi. Okujjako amaanyi. Akyali munafu kyekyokka. Nanti Katonda yagobye essanamu eryo totya. Agenda kuddiza ebibyo byonna ojja bikwasaako engalo zo. N'ekyatandika kitya essanamu lijja litya. Twali tulina Samuel we tutudde munda. Ng'atandika kunnyonnyola. Omukwano gwabajja ku lizooti ne gubagunda mu masekati g'ekibira. Kadi baali bali awo. Enduulu ze baawulira obuseko buli obubi ennyo. Buli omu yadduka yakwata wawe. Ajjukira okulaba omukazi nga mweru. Era byebigambo byasembo yaŋŋamba dduka ogende totunula ne gy'ova. Toddanga wano. Nagenda okutuuka wano nga sikyategeera ndowooza okuddamu. N'ak'obwandasitandi ne kamugwako. Era amagezi gaakomyewo amaze kusabirwa. Wamaanyi kituufu. Kakati wuliriza ekiteeso kya pasita. Munnammwe ogambye olinago wali naye yasigalayo aba wajja naye. Anti we nadduka oli nankani yaŋŋamba don't look back. Sigezanga nenzira mu kibira wadde. Era namulekayo omulenzi. Ddala oli kyamwetwalira. Kakati nga bw'okyogedde kibira. Mukama yakanyanukula. Agambye tugende. Maama nedda. Sigenda mu kibira. Pasita nze siddayo. Mukama ababikkulidde badde mu kibira. Balaboole yasigaddeyo kiki bamwetaaga naye. Totya Katonda waali. Era Katonda agambye ne munno tulina omuzza. Katonda alina linnya lya Yesu. Obugalo balina okwolekera babe nga bakomyawo n'ole yasigaddeyo. Bagenda kikola kiti batya. Baagala bagende mu kibira ekyo babanje essanamu omwana w'abandi. Kadi kumbe ne muzeeyi yatalanga okuleeta ebyokulya. Leetedde mutabani we okuva mu kyalo. Tamanyi nti ekyaguddewo kizibu kirala ate. Bano nga beetegeka. Bazambalidde. Nga sine muzeeyi ono. Balamusiza banyabone. Mujye bali bannange. Muko n'osumya kakati. Taata ali amanyi bulungi nnyo mukwano gwa mutabani we. Okusimuye. Nankano omwana simulaba tegwe manyi. Simanyi kiki simutakwata. Nga tebanyonyola pasita. Ono etaata wa Jaka gwe twagala okugenda okuyamba. Kweni muzeeyi ogyebale. Kitalo nnyo ekya mutabani wo. Simulwadde. Yabadde kimulwadde ndi anedda. Omwana ebizibu okusinziira nga etuwulidde byagudde. Era naffe tubadde mu kkubo lyaffe tugende tulabe Katonda ng'amuzza. Kyamakulu bw'otwegattako mu miwunya egiddirira. Ekiki. Ono yali nankani we. Omanyi Peter Tabidwisa n'alagayo omutwe mukulu nga gwe gwa Jessica. Ende naawe mu kibira. Tukusaba mu kibira eri omwana gye yabulidde weeyunge ku Saala Kafuumuula Mpawu okuzza omwana wattu. Tugende ebisigalidde tunaabirabira eyo. Baabano
Muzayi bogadde ku kya Saala amaanyi tegannadda. Mwana yabulidde mu kibira. Musajja teyakitegeera. N'asooka ayitawo. Ayagala mutabani we nga bw'okiwulira. Yabadde aki? N'asalawo babe nga boolekera. Eno gyembeera. Amuleese ewaka. Bamuwasizza. Ogenda beera wano. Ono wakanamu sikukubye ndi mu bikyogamba nkanga abalwadde. Kaga naye ngenda kuwa ekinaakuwa amaanyi. Ogenda okulaba kamere ke tusinga okulya wano. Namufuniraako okulya. Eno bale kisaayi. Alya ku biwoolo. Alya kiyumba. Omanyi otandika okuwoomerwa ebiwoolo by'abantu. Akataago ak'omuntu kwegamba wadde si kafumbeko. Alabira ddala nti ali ku mulamu otusaayi. Era akasaayi. Nanga ali kaisi k'enjuki akasaayi. Ali ku tusaayi. Atusaayi. Omanyi okuwoomerwa. Aliyo nyeganga kanaleese. Ulira obulamu. Awulira obulamu okamala. Omwana w'omuntu lengera bwawasiddwa omusambwa era ng'omugamba okuva nakati taddamu kulumwa njala ya mmere okuggyako okunywa akasaayi. Kaakati ono abeetisse. Haleluya. Nga batuuka mu kifo we baatandikira. Omusumba bamuleese eyagobesa namu mu muwala ono era y'omu yalirumbye gye liva. Tewali kimulema ebitasoboka. Yabakakasa omuliro gwonna gwe baze nagwo gwa Katonda teri kibi kijagana kusirira. Ebibira bya Katonda emisamba gya Katonda yagitonda. Lwaki gitufuukira zizinga? Naffe tugifuukire leenya gikimanye. Amiina. Kusabira. Kiki mmwe? Era mulagawo olumafudde mwe muli kuki? Batugambye. Kumbe kirongero. Mutabani wange yayiganga nnyo mu kibira muno era mwe yatyabanga enku. Kati muzayi mu kujjaga mwana wange bange yabulidde mu kibira omwo. Yali muntu mukulu. Mwana muto aba muvubuka. Ku university. Asoma ku university wano e Makerere. Era simu ye tugikube teriiko mpaka tugize ono munawakani we n'atugamba. Eno gye yabulira y'ensonga lwaki tuze tulabe. Omuwala y'ono. Omuwala. Kumbe kirongero omuwala abojjukira nabagamba abo ne balaba abo. Ne bagamba tebakirira ewa Nabuzaana ne bajja bagaana. Olina obuzibu bw'amaanyi. Dakiika y'emu omanyi abaana bano balina emputu sinabawutumivu. Baawutumika dda ne bagaa tebayingira ekibira naddala nga bali babiri tebampuliriza. Tekiyingibwamu ate singa yali omu. Ekibira bakiyingiramu omu nodda. Naye ababiri ng'ate mwenna tukwegamba muwala na mulenzi. Ono yadda mbu munne yabula kati mbuzo mwana baba. Nabagamba kali munoonya eki. Tuze munoonya muno. Namwe yagala atakuyingira. Ulira. Nzize ne bapasita. Bagaana babiri ate bano baagala genda mukaaga. Kino ekibira tekijjamu bintu bya dini. Taata omaanyi ga Katonda. Muganda wange. Kirongere yakanda bagamba nti eno tewakolayo Bayibuli. Kino ekibira kya Katonda. Katonda yakitonda. Naffe n'ebikirimu. Tuli ba Katonda. Kati naffe tuli ba Mukama. Kati Katonda kati Mukama twagala tumenye ludda lwani lwasinga obbaako. Kati tuzze ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe. Wuliriza. Haleluya. Amen. Balinawo zaamiina zokka. Ngera kola no church. Tetuzze kukola wano kanisa. Naye tuzze oyo omwana alina okununulibwa. Baagala kujja omuvubuka nga bayita manyi ga Katonda. Muyina wendebe mmeka ezaago? Temutya tugenda kutendereza wano
tugenda kusaba mugende kirongero nze sijja bibeerawo esaala byetabamu amaanyi sirabangako mulokola akubwa luyi nga musambwa gwe gumuwujja kakati muyiteewo kirongero yabagambye taata ayagala mutabani we n'ekyokulembera nga bayingira ekibira yeebazibwe nga batandika Zabbuli ko batandikidde tukimala kakati pasita wayimiridde alina agakatonda gonna badde ali kumpi n'omulyango ogufuluma akabira naye ate bano okwegamba bakulembedde bakubye eri omugongo awasuubirwa obuzibu n'omusanvu n'alyoka asumulula essuula zonna era obubonero buno bunaagenda n'abo abakkiriza omusumba omulala akiraba balina katonda kirongera ali ku kava ennimi empi y'ekibira akimanyi oba bano baliko ki okwogera zigenda kusumulula omuliro emisimu kigenda vaamu mu kifo kyo omuntu oyo eyawambibwa na buli kyonna ekyabula ekyakatonda laba taata omwana gwe bazza okuzuula wuwe mu linnya erya Yesu Mukama Katonda ow'omu ggulu nga batandika olwayogera ku katonda w'omu ggulu omusamba gye guli ani anyonyogera guwulidde ogunyonyogera ani andiko ani antabukira ne gusooka gudda mu kava batandise ogunyonyogera tugenda maaso leero buli maanyi gonna ag'emagongo ng'atandika okuyita amanyi g'emisambu egiri mu kibira muno awatali kunakola ki nkulagira gw'ogende mu muliro tannagukuma ojja kugenda mu nnyanja enkalu talabangayo agugamba gugende mu nsi enkalu etaliimu bulamu kubanga baba bibalina kubeera eyo mu linnya lya Mukama Yesu Kristo akaaye akitwala akiyodde akirina kijja genda tonolera bagoba omusambwa bayimiridde mu lujja lwagwo wabula oyingira ekibira oba oli mu maka ga musambwa Peter awulira bajogera tagirabangako kirongero nti bano nno haleluya mulimu banankani Yesu ayina pasita ndaba deliverance nadda buli omuyimirira n'obuvumu tunulira mu linnya lya Yesu sukuma omuliro acukuma omuliro gwali mooti bayibuli gya tandika gugwa laba esanamu lagwe talitya mulimu abali tebannalirabako esanamu lirabiddwako tugenda maaso luvudde olulimi lw'omuggulu sankala dderebe nenanka usirima mantanka Yesu gwe ja kukitegeera olwaleero mwana Katonda omulamu lwaki essanamu litumanyira zijja kugenda eryo bisaaga Mukama tukuyita lwakuba naawe toyanukula kikika onawuza faya bwavaayo waddayo wagiramu wali wakolera waweta essanamu lya nelidda bali kuma omuliro essanamu kadi ke balisabidde teryalese muntu si kubanga balisengula likizudde bulijjo lyo lisenze balandiroodi babadde bazze nga tebamuleeta naye ng'akasayirwadde linywezezza kati omuzza mu mbeera ey'okulya ku mmere ayinza okugamba ekaawa nga buli kawungezi mumuwulira mu kiraalo kakati kirongero erinnya lya Yesu lirina kirongero erinnya lya Yesu kirongero atiddemu bayimba erinnya lya Mukama omwana yali awambiddwa omusambu alabiddwako n'abuukiramu Mukama awo mwe agenda oku akomyewo kati agenda okufa nga tomugaye mbutugaye tutyabe enku
omusanga nga n'awali emiti etaano egy'eriranya atyawo kubanga bakimanya emiti si myangu. Kirongero tabuseemu lwa Mukama naye ate obuukira Mukama nga mwoli mwoti ab'enku buli lunaku. Naye ennaku 3 n'azuukira. Mulenzi gwe muli. Wuliriza. Kakati Yesu Mukama waffe gwe tusinza naku 3 bamuziika n'adda mu bulamu obw'ensi. Gwe ne bw'obula sabbiiti namba oba olina okudda mpaka ng'okkiriza Mukama Yesu Kristo ye mununuzi wo. Tujja okujjamu emisambo gyonna tugigobye gikubaddemu. Haleluya. Haleluya. Bamukulisaayo. Kale n'emisambo gy'amaanyi ne Yesu w'amaanyi. Yesu ati omushiza Kirongero tannakitegeera. Kirongero tannakitegeera. Jessica asanyuka nnyo. Olulenzi lwe lukomyewo. Musamba gwali gwatulutwala olulenzi. Bananga I feel so great. Awulira emirembe weegiri taata tusooke tugende okusalira embaata. Enkoko ejja kuba ntono. Sooka amuyisaawo. Hati iwe mushiija wa Mukama. Hati ojja kuja olunaku lumu nsabireko nange. Nani wokkiriza Mukama nija kumukiriza. Mazima garanga. Hati kino kyendozere. Amina Mukama. Otyo mawe. Njokkiriza Yesu. Omukiriza Mukama. Yesu ali mu bulamu bwo. Hati okumukiriza sigaana naye nkunzi tyaba wano. Omusambwa guje okunsanga ni Yesu tegumbonereze. Niyagwekkiriza Mukama Katonda. Nga bamutwala. Nga beeyongerayo. Omusambwa bagulwanyisizza. Eno ge gali amaka gaagwo. Gwambiwukuuku bagusuuzizza omusajja. N'empasa omusajja ayi ne mumutwalako. Ne mulyoka mutwalako omusajja. Mbasekeredde mmwe. Kyaliyo timunsobodde. Timusobola kunnemesa mmwe era wendi. Munaamutwala. Hey. Sinze nabayita kujjawa. Sinze nabagamba bajja bamutwala n'okumutwala kibadde kimugwanidde. Nzirangamu okulaba eyeesazaawo. Nziramu okulaba wawe mutye neyeesazza wano mujja okundaba era mbalinze muddanga. Mwefula ab'amaanyi mulinda bagange. Bwetyo bwegenze. Naye nga jjukire badde kutusibwako. Jukiranga bulijjo eminze badde nkwereza ng'ekutusibwa kuba naffe aba Romi's Wine Uganda Joint Research Clinic era ng'ojja kuba ogifuna firimu eno ku Modern Movies wali eri ku Majestic Plaza. Mwebale kulaba aye nate mwena bagire bina Uganda tubagala nnyo mweraba.